on matters of Kampala and Council, we shall always be there available for you. Don't hesitate to call us in case there's any challenge that we're going to have. But I believe as long as NUP is in charge of Kampala, the people of Uganda are going to be very happy. For God and my country, thank you very much. Thank you, KCCA Speaker. So we want to see how we run. Enimi tujja tabula muko. Wala we nagambe ngenda kwogera luzungu lokka. Wala kansala gwe nalabye yanyize. Yanyize ningamba banaye kansala tangoba mu kibuga. Kakati kali tujja zitabula. We're going to hear from the mayors kubanga olunako lwalero lwa kansala. Twagala bukulembeze bamwe mu division ogereko gye muli. Then tufune some feedback from you, the councillors in this place, and then ultimately we'll hear from our president. Sebo Chitibwa Zaki Beraze. Maula. Sebo Chitebagamba. Maula. Chitegeza checho. Zeberaze. Nyaba vubuka temu abantu bakulu kitiibwa kakati sebo wagenze mama n'omugamba nti akozeko kyasobodde okukola kale era yakolako kye yakola kakati abavubuka envumulo kabayingirewo sebo yogere eri abantu bano brief. People power, our power, people power, NUP, everywhere, NUP, Chagulanyi. Your Excellency, President waffe omulungi Sentamu Kyagulanyi Robert Musinguzi, omwogezi w'ekibiina omukulu Ssenyonyi, Sebo Honorable Nyanzi, members of parliament present here, mayors, councillors. Erinnya lyange nga bulijjo Mberaze Zaki Maula eke Tata Namuli. President Gasega ekintu kyonna nja kutandika n'okwebaza. Tukwebaza nnyo nga bannalubaga n'abantu bonna abala mu Uganda amasanyalaze g'oyina. Sebo tukwebaza tawe ekibiina bannayuganda basazeewo ne bagamba balonda abantu b'ekibiina kyaffe kubanga balina eggwanga ku mutima. Era Sebo President ne bakulembeze bannaffe tusaba tetugenda kulekeera mu lutalo olw'okululula eggwanga Uganda. Bakansala baffe bannaye mbasaba mwenna abali wano n'abakulembeze tulina okuwa ekibiina kyaffe ekitiibwa tutambulemu ne pulezidenti ebbanga lyonna kagwake keetonye kabatukube tujja kulanyamu ne pulezidenti waffe okulunda eggwanga Uganda. Era Sebo Pulezidenti ffe abeerubaga baasalawo okutambulamu naawe era wano bakansalazi bonna abazze wano beesimu nnyo eri obukulembeze bwo n'obukozi bwo n'obugumu bw'olina kubanga badde olwana n'abantu abazibu ennyo mu kiseera ekyo kyobadde mukukomera wano. Era twaddamu nga tukabyamu naawe pulezidenti waffe balivaawo ddi abasajja abo ewakaawe tujje tukulage amaanyi n'essanyu tulina ery'okwanga ng'olwanirira n'ova mu bulamu obulungi bwali olina kati n'oba nga olwanirira ensi Uganda nga bakunyigiriza ebbanga lyonna. Baganda bange mbasaba councillors tukole wamu okulaba nga tulese ekibiina kyaffe tebabalimbalimba abantu bangi basazeewo okujja okutonera erinnya abamu tebakkiriza titubisobola naye ffe abamu pulezidenti atugumye n'agamba okola ki osobola era mbakasa tukola ki tusobola tutambule wamu olwakatonda ensi yange Mberaze Maula tambulamu tuzimbe Uganda empya eri Uganda. Mweba ennyo mweba ddala okupuliriza.
Kale. Naye Lubaga abazze mwenna buli bakansala oba mwaleeseemu ne ba PA mwenna buli bakansala yakabi nnyo mwebale kujja. Alright, tugenda kuyita owekitiibwa Dr. Emmanuel Sserunjojo Weddembe okuva e Kawempe. Sebo President waffe ow'ekibiina kyaffe ekya NUP era nga tewali kubuusabuusa gwe President waffe w'ekkumi toyanziza okubeera maaso. Abakulembeze b'ekibiina mwenna mu biti byammwe nyinza obutabimalaayo olw'obufunda bw'obudde naye nga sisobola buta-recognizinga mukama waffe omwogezi w'ekibiina ate era ne mobilizer waffe chief mobilizer omukulu Nyanzi Fredo akoze omulimu munene okulaba nga tuwangula mu Kampala. Nyanzi oye! Nyanzi oye! Njagala kwebaza Sebo olw'omulimu omunene ogukoleddwa ate era neebaze abakulembeze baffe ate mu ngeri emu mutwale akaseera okujjukira abo bannaffe abafunye ebizibu mu struggle eno. Nja kusaba Sebo obuwanguzi buno nze sibutwala ng'obw'omuzannyo. Nali njogera n'abantu abo emabega ne mbagamba nti gye buvuddeko obuwanguzi bajjajjaffe bwe baali banunula eggwanga lino bakekezanga ennyago, naye ffe olwaleero ku mulundi guno tulina engeri gye tulwana ey'enjawulo mu bigambo mu kulwana naye ate era bannaffe abagenze olw'omusaayi oguyise. Nzikiriza Sebo President nsabeyo eddakiika seconds ntono nnyo ku lw'abannaffe abagenze tuyimirireko. Obuwanguzi bwaffe bwonna tubuteeka mu myoyo gyabwe. Mukama bawumuze emirembe. Ekyo kimbadde ku mutima lwaki nti olutalo luno tetululwanye ffekka, waliwo bannaffe abalulwanye, abamu ne bagenda, abamu weetuli, tulina okwongera okubajjukira. Eri bakansalas nga chairman w'aba mayors ba Kampala, ekigambo kyange kimu nti tumanye wa gye tuvudde. Olutalo luno lwe tulwanye lunene okusobola okuwangula, naye okuwangula kwaffe kyekimu ku bintu ebitono ennyo bye twagala okulaba nga bikwatibwako mu ggwanga lino, ng'okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino. Okuwangula bwa kansala kirungi, okuwangula bwa meya kirungi, okuwangula bwa memba wa parliament kirungi, naye twagala okulaba nga eggwanga lino likyuka, obukulembeze bw'eggwanga nga bukyuka. Twagala okulaba ku Uganda empya, oba tutandikidde ku Kawempe empya, twagala tulabe nga Kawempe empya, oba Lubaga gye tutandikiddeko nga mpya, twagala okugiraba nga mpya. Naye ekyengeri yokka gye tusobola okituukako nga tumanyiwa gye tugenda. Nsuubira okulaba abakansalas nga bakola kitole wamu. Buno obuntu obutono bwe ntandise okuwulira ng'omukulu bw'agambye buleme kutujja ku mulamwa. Tusooke tumale okumanya allegiance yaffe tugiwaani. Nkakasa ffenna wano allegiance yaffe tugiwa Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Abakatuliki balina ekigambo kye bagamba nti balina mukulu Ssebuufu yajja kyogera wano obulungi bw'anaabazza okwogera nti bw'agamba aba akoze eki, Papa bw'ayogera aba akoze eki, ne mu Nuupu Honorable Kyagulanyi bw'ayogera kiba kikoze eki, tekiddibwamu. Bwe tuva ku ye gw'aba atumye okwogera ekigambo kibeere nga tekiddibwamu. Gwawa abadde obukulembeze naga nti ono agenda atereeze kino, bassebo ne banyaabo tumuwe ekitiibwa. Ekyo kijja tuyamba okutuukiriza. Ffe tugenda okusooka okutuukiriza by'ayagala okutuukiriza mu kibuga, naddala ekibuga Kampala. Ensi yonna ekitunuulidde okulaba ekibuga kitambula kitya. Senga tuneneŋŋana mu kansozi zaffe, ekitegeeza n'eggwanga bwe linaabeera tujja kuba tuwadde ekifaananyi ekibi. So ekyange kyakubagamba bakansalas ne bakulembeze bannange tuwe ekitiibwa ekibiina,
tulina ekintu kye tuzimba ekinene tukitambulireko. Katonda nga ye mubeezi waffe. Mukama abawumisa. Asante sana. Walicho mbadde ngenda okwogera naye kanjira nkitereka. Kampite owekiti kansoke nkyongeremu fire mujja kunzijukiza. Kale tugenze Makindye bannange. Makindye eyo wali abagagga bangi ne waliyo ne ziggeto. Omanyi owekitiibwa Mulyanyama atera n'atwewanirako nti Makindye yo yakabinyo. Namulira lumu ng'agamba Meya we Kawempe w'eddembe nti gwewo mbyogere ssebo. Kale kusonyiye. Naye Makindye nno ekoze kinene nnyo. Makindye ejjudde zi studio, mutuwadde ennyimba ez'akabi mu ggwanga lino n'ebirala. Kale owekitiibwa Ali Mulyanyama jangu tubuzeeko. Mr. President, ayalondeddwa omulonde nga tuli mu nteekateeka ey'okulayiza nga Meyi tannatuuka. Abakulembeze baffe abapate omwogezi ne mobilizer, bameeya mwenna n'abakulembeze mwenna abalonde. I'm very sorry I can't speak to you in English as if I'm a colonial governor. Mr. President, ng'oluyimba lwe lugamba twabitandika mpola ng'abamu batunyoma naye twafuuka ensonga byaffe bya ddala. Mr. President, abantu bangi beegaana gye baava naye ffe twakkiriza nti tuli ba mu ghetto, tuli bayaaye. Mr. President, nga bw'ogamba tuli bayaaye abatabba naye bw'otafiire bayaaye ababba. Basamu kuteesa ffe tuli bayaaye abaagala ensi yaffe ekyuke okuva mu North, East, West ne Central Region. Be bayaaye abali wano. Nze nga we mbagamba ndi mulabi wa firimu. Waliwo firimu gye bayita The Return of the Terminator. Terminator egenda kudda mu ngeri ya sitayiro. Muganda wange Sserunjoki nze ndi Haji agambye Roma egamba Roma rakuta. Roma bweyogera ensi yonna eba ekola ki? Mr. President, abantu bano bayogera nti Kampala Mulyanyama waali era ne wabaawo kansalawo ng'amaze okufuna kaadi n'afa wakati awo. Njagala okwebaza management secretariat. Twakola mangu ne tugamba batuwe omwana wa myaka 18 n'emyezi 2 ne tumuwandiisa yawangudde okuva ebuziga. Aliwo omuwala oyo jangu wano gwe President akulabeko amanyi amasannyalaze agali emagere. Kubanga omwogezi yagambye natawe bafa obwana obutokaako era kafa wano kagenda mu bibuuzo. Mr. President, ako twakoze ne ttiimu ne tukaleeta Kawala Katoke kakansala n'ekibuga ekyebuziga walire First Family yakulira Munyonyo kuba mukumwabala. People power. People power. Kyewatusaba Mr. President naye weetuli tukireese mikwano gyange tuli wano. President waffe abadde mu buwambe. People power. Our power. President waffe abadde mu buwambe okuva ku nomination paka lwakoze campaign ne yeewaayo ku ffe ate ffe ne tuzannyira mu muzannyo. Njagala okubeebaza mwenna abaayiriddewo omubiri Kyagulanyi ow'endiga munnange we batuzaala. Okulondebwa kwammwe kwamuzizzaamu essuubi ate ne mukwongera obuvumu nga bwe mumanyi. Mbakakasa nga nange neekakasa nga sitya mmwe ntya Katonda. Pulaani B ya Kyagulanyi etera okusinga pulaani A. Kampala
alinganga boolaba basket ekibbo wano we tukiyita mu Buganda Kampala y'entobo entobo ne bwevaamu basibamu olubobbo mwabalondeddwa e Kampala tugenda kukola nnyo nga tetunnatuuka mu gwokutaano wabeerewo ekintu alayire kubanga ye mukulembeza yalondeddwa n'olwekyo olutalo luno olw'abakansala lwawedde tugenda kubeero si wano twagala ng'omuntu akulira oluzzi nga wa Nuupu twagala ng'oyazinda muzikiti ng'oli wa Nuupu twagala Ssaabakristu nga wa Nuupu. The game is over. Ng'omwogezi watugambye tetwajja kubeera mu opposition. Nze nawulidde ennaku nga ngenzeeko ekkololo kundayiza nange njagala mbereko ekkololo ku mikolo tuve mu muzannyo abaagala obw'opposition gye bali fe wano twagala kukulembera ggwanga tuli banunule. Nze nalibadde mmeeya naye nayogera ekintu nga Kyagulanyi amaze otuwa ekirowoozo nti njagala kuyiwawo mubiri twalika mwokya nendisikinga ekifo kyange abamu ne banga meeya oyogedde ekintu ekyo besigye w'amaanyi neŋŋamba ku lwansi bino ebya meeya sibyagala naye singa tubeera mu gavumenti ne wembeera just mu advance team simanyi meeya mwetemumanyi kye bayita gavumenti yasobola tukaanira obwa kansala buno obwa MP obwa meeya gavumenti nnene gw'olina gw'omanyi akanika emmotoka za defense oba ezawoota gwe bwe tuzikuwa kiki otunoonyako okuba minisita Lucifer nawatukuwa just akakiiko mugemeire kaabaddeko omuntu ono gwe tuli wano ayina signature ffe tetwagala bitiibwa nze mulyannyama saagala bitiibwa nsobola okulya ekyemisala n'ekyeggulu naye mmanyi kye bayita obuki mbukutteko obwa mmeeya signature negenda kwembase n'ojjayo visa just wa mmeeya naye watya nga bampadderoko gavumenti so n'olwekyo tujja kufuna mbasomesa obuyinza Museveni ebintu byagaba nga tekuli ba minisita waliwo ebintu byagaba mu nsi nga tekikwetaagisa na kuba minisita ogenda okukola n'osanga nga ozisanzeeyo oyingira n'amasuuti go baana basulawo mu apartment bano baabudde omutwaloza lwaki babadde babakuba baana baali badde mu advance team president agenda London be basookayo bali abanywa betuzanyisa gavumenti yensonga lwaki abasajja bano bagitukweka ne bakadde baffe nabo ne bagitukweka yensonga lwaki tukwate tukubagana mu meeya tukubagana kubanga tetumanyi kigambo ki oba omanyi gavumenti letaga kuba kansala gavumenti nnene Kyagulanyi ayinza okugawaana ebifo ne twewulako n'abenyaremu abadde batatukuba nga tuwaddewo n'olwekyo maliriza njagala gavumenti erekeraawo okukozesa naliko omuto nga ndaba waliwo emmotoka pawa atalikaaba gavumenti ngisaba erekeraawo okukozesa drone zimazeewo abavubuka bakendeeze our brothers and sisters bali mu katyabaga. Mr. President webale tulaga buvumu ensi yonna ekimanyi oba oyagala oba tokola ki gwe mukulembeze nabo bennyini bakikola ki basiiba batiitira Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tweyanziza ssebo omuyaayi we Makindye anti agaye ffenna tuli bayaaya tenga mutuufu tuli bayaaya abaagala enkyukakyuka tuli bayaaye abatabba ssente z'omuw'omusolo tuli bayaaye abatabba ttaka lya munaku tuli bayaaye abatabba ssente za ddagala malwaliro ebyo bye biruma abayaaye bali ababbi tweyanziza nnyo ssebo tweyanzeege ne bw'olaba meeya ali Mulyannyaba ndabanga bwe yali akaana akatunga bwe buvubuka obubeera ennyo mu bibanda bya firimu zino enjogereri kale katuyite meeya okuva e Nakawa meeya Paul Mugambe naye ajja tubuze ono omusajja okwambala ka t-shirt kano sinti talina ngoyi naye agala kuwa na pulezidenti we neyanza nnyo muganda wange Honorable Joel Ssenyonyi ssebo pulezidenti wange gwe mmanyi ow'eggwanga ow'ekkumi
Honorable Member of Parliament mwena, ba mayors, ba councillors mitwe byenjawulo, ba member ba NUP, mikwano gyaffe abagizi mwena na buli omu. People power. Our power. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Sebo President, njagala okwegatta ku bavudde waggulu bonna aboogedde okusooka kaneebaze Katonda olw'okutuwa ekirabo kya Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abantu nga Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu tebafunika. Era ensi bw'osoma ebyafaayo ebafuna lumu na lumu. Era bw'osoma ebyafaayo be bantu nga Martin Luther King, be bantu nga Malcolm X, Marcus Garvey, Nelson Mandela, Che Guevara. Actually nze afaananira nnyo Che Guevara n'akakofiira ako kayambadde Dr. Che Guevara bw'ati bwe yakambalanga. N'obumalirivu bwe era ndabira ddala basajja. N'olwekyo bannayuganda, Kyagulanyi tumutwale ng'ekirabo ekibava ewani. Basomedde liigi gy'alimu era ng'abantu bwe batyo bazibu okukola ki? Okufuna. Tebasangika. Ffe tumufunye era tuli naye. Tukwebaza olw'obuvumu. Amasasi gabadde gamuyita ku mutwe. Waliwo guruneti gye mwalaba gye baamukubira ddala wano mu nkoona. Ate mwebuuze nti lwaki ebintu ebyo byonna Pulezidenti waffe abiyitamu. Ne bakuba guruneti, nalaba omusajja yakwataka guruneti ako engalo zaakankana bwe ziti ne kamala ne kakola ki? Ne kagwa. Mwakalaba? Kiki kye muyiga mu kintu ekyo? Nti Katonda ayina kyamutegekedde. Era tewali kigenda mulemesa paka mission eyo ng'ekoze ki? N'olwekyo Mukama waffe tukulembere, tuli naye mu struggle ate nkuyozaayoza okuwangula obwa President mwaka gwakawedde. Okubala engeri gye twawangulamu akalulu tekyetaagisa kubala tekwetaagisa na calculator. President Museveni balangira nti afuna obululu milioni 5 mu emitwalo emeka 8. Obululu obwa Buganda yokka, just obwa Buganda kuba twawangula overwhelmingly businga obululu milioni 5 mu emitwalo emeka. Yabaayi ku bantu milioni 19 ogamba otya nti abantu abalonda bali milioni meka 9. Obubbi obwenkunaate mbulaba. N'olwekyo tulwana okulaba nti omukulembeze amaanyi g'abantu akalulu kaabwe tukajjayo Robert Kyagulanyi Ssentamu atule ku ntebe anule eggwanga lyaffe. Ssebo ate tukwebaza amaanyi g'ekibiina era bwe twafuna tiketi twagenda mu bantu nga bwe watugamba ne tunoonya akalulu. Weewaawo buli we twatuukanga nga batugamba ate mmwe mukimira eki? Mubonaabonera ki? Naye ne tugamba nti Pulezidenti waffe yatugambye tulina okubatuukamu, tulina okukonekitinga nammwe, tulina okwebereramu, tulina okubabula bye tugenda okukola. Okuggyako nze nakawa neesimbawo Ssebo President n'omu ku bamafiya, ndowooza mumumanyi, era ne bagamba nti Nakawa keetonye kagwake obwa mmeeya bwa Nakawa, omuntu oyo alina okukola ki? Alina okutwala. Ssebo President, era njagala okuddamu okwebaza, nakozesa style gye watusomesa ng'akalulu kaggwa, nekozesa Ramadan style. Nefuga omusajja nemukuba mu prison ne bamuwa obululu 15,000 bwa bwereere mu barracks Embuya ne babumuwa, naye
Labaru style nekola ki nemulyawo era mbasaba mwenna style eyo tugikole ki tugikozese ngamaliriza kanso yange yenakawa kati nga tuwangudde bagenda kuleeta obusente bagenda kuleeta sente babamanyi twakava mu kalulu bamanyi embeera yaffe abamu ey'aba struggleists naye mbakubiriza tulemere ku mulamwa ogwa struggle ki enene tetulya enguzi abantu baffe batukola ki ate abannaffe abaleeta enguzi eyo bwagikuwa oluvaawo ng'agamba munno nti gundi yakava wano era tumuwadde sente bwe ziti nga gwokoze eki ofudde tuleme kulya nguzi tuweereze abantu ate ne struggle enene tuginywerereko. People power, people power. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Naye ate era president njagala okwebaza n'omusajja ono abadde atambulira ku clutches mu nsi yonna yabadde anoonyeza ku clutches nga ye Honorable Joel Ssenyonyi Ssebo atukozemu omulimu mungi nnyo. Webale nnyo webalire atuyunitinze nga Nakawa atunoonyereza akalulu atukoledde Joel Ssenyonyi webale nnyo webalire ddala. Asante sana. Tugenda kudduka speed. President alina engagements nyingi nga bwe mukimanyi. Manyi when you're running the government, meetings zibeera nyingi ne bambassador ne kinaki. He is running government ebya ddala. Mullo. Mwite ebyokusaaga. So kakati tugenda kwanguya speed such that I'm releasing akwasaganye emirimu ejenjawulo. Kuba kati mulole buli bakansala alina okunoonya abantu bagenda okwapointing abambassador bikize meetings agenda mbwezityo. Ebyo bye biruma abayaaye. Ngenda kuyita ku lwa Kampala Central mukulu Katabu oyo nga ye finance minister mu KCCA ajja tubuulira tujja leeta wano n'ekibbo kuba finance minister atambula ne zidola. Sebo kudakikemu. People power, our power. Sebo president mukama wange ze musajja wo Katabu Moses minister wa finance naye nga sirina sente. Sebo president okusooka twebaza president byonna byatukoledde mu ggwanga lino. Nze nasooka kuwulira kigambo his excellence edda naye nga simanyi nga kigenda kutuukirira. Nesebo president kyatuukiridde era wayiiya nnyo ate n'olowooza nnyo. Tweyanzeege. Sebo president olw'okubanga obudde bugenze njagala nkutegeeze nti Kampala Central nze siri meya wa Kampala Central baatubbye naye nze ndi Lord Councillor. Sebo nebaza ntwala omukisa guno okwebaza member of parliament wange Honorable Fred Nyanzi. Fred Nyanzi oyo atubeereddewo nnyo ne Mwami Ssemugoma mu Kampala Central. Sebo president Kampala Central bukyalubanga lwa Mindi tetuwezangako bakansala ba division 20 olwaleero twabawezezza obwo buyinza bwo. N'olwekyo kyamaanyi nnyo aba Kampala Central mwimukeeko bimusi. Kampala Central Sebo president nzibu nnyo kubanga waliwo Summit View nga bw'ogimanyi, waliyo Nakasero ku State House, engeri gye balondamu tetuyinza ffenna gitegeera. Aba Kampala Central tuweranga 20. N'olwekyo Sebo olw'amaanyi ga people power, olw'amaanyi ga NUP twasobodde okujjayo bakansala abo. Eri Nakasero nga bw'ogimanyi eyo tebalonda kumpi balagira bulagizi. Abasirikale bava mu State House ne bambala green ne bajja ne balonda ne bambala ebya black betoola bwetoloozi but era Fred Nyanzi police station emu bamukubye obululu 14 n'afunawo 20. Obondoza babuwa buwi bagamba nti ebeebo so kyekibeera mu State House awo. N'olwekyo tuba tulwanye nnyo fe abayitamu olwa Kampala Central naye olw'amaanyi ago tukwebaza Sebo. Sebo president kakati olw'okubanga tuli bakulembeze twagala secretariat Mwami Ssenyonyi n'abakulembeze b'ekibiina tuyambe abakulembeze abayiseemu okutegeera policies ez'ekibiina kubanga tulina okukolera abantu
abantu batulindiridde baagala okumanya policies zaffe, baagala okumanya engeri gye tugenda okukwatamu ekibuga ng'ogyeko Uganda. Ekibuga ye namba 2. N'olwekyo ffe ng'abakulembeze b'ekibuga tuteekwa okuba ekyokulabirako mu Uganda yonna. N'olwekyo ssebo twagala policies, of course tuzimanyi, ezimu ziri mu manifesto yo, naye olw'okubanga abakulembeze abamu bapya twetaaga ekintu ekyo, ekibiina kituyambe tugende mu kuteesa nga tumanyi TNUP ku nsonga y'ebyobulamu eyagala kino, ku nsonga y'enguudo tugenda kukola bwetu. Ekyo nno kijja kuyamba bannaffe benna n'okuba nti nno Kampala tugitambuza bulungi. So President, n'obugambo obwo nsaba nkome wano ku lwa Kampala Central, tweyanzege n'okubeerawo okwe n'okwewaayo n'okukulembera n'okuwangula obwa President wa Uganda. Ssaabasajja Kabaka wangaale. Weyanziza ssebo. Abasajja mwogedde nnyo, genda kuwa chance omukyala ayogere mu ddakiika emu. LC5 Councillor Nusifa Nakato. People power, our power, people power, our power. General Nusifa Nakato, Commander Land Force. Nze mpoze ebigambo ebyange tebitera bya kuvuguumiriza. Wano we tuli tetwagala ebigambo bya kuvuguumiriza. Twagala omuntu ayogera ekintu nga you mean it, ng'okitegeeza. Kuba ebyaddala mukimanyi bulungi twawangula akalulu tetunnabaako okukola kye tulina kukola ki. Kakati mmwe nga balikuuti baffe toli wano tuwawangula tiketi mbu byali byakweraga mbu wali osinga bwannalulungi nedda. Olina assignment gy'olina okukola ki? Kiddemu olina assignment gy'olina okukola ki? Tonnagikola. Mwena mutunuulidde bwa sipiika, simanyi mutunuulidde byaki bye mutandise okukayanira. Tulina okukola ekisoboka okulaba nga Kyagulanyi ayingidde mu ki? Kampala, Wakiso, Femanduso. Mukimanyi. So mbeegayiridde bw'osiriikirira nga tonnalowooza lugoye lw'ogenda kwambala ng'olayira okozeewo ki? Soko osiriikirire gwe wennyini okozeewo ki nga tonnalowooza mmotoka mpya gy'ogenda ggula na musala gwe bagenda kuwa. Towawangudde n'amaanyi go. Saagala odde wano otulimbe bumemba wa paalamenti kansala wawangudde mbu kubanga obadde olina ssente nnyingi, mbu wabadde oli mulungi nnyo, bw'obadde okoze nnyo okoledde abantu. Wawangudde lwakuba mukama wange Bobi Wine agenda kuwandiikibwako mu byafaayo. Ye pate ensoose y'emyezi 4 n'ewangula akalulu Uganda yonna. Mwani byabakama tukimanyi obuzaabuza naye oligirite ne feesi erabika by'oyogera si by'otegeeza. Okimanyi njagala otulage diara fomu district pa district otugambe wano Kyagulanyi yafunye bwe buti, Museveni yafunye bwe buti. Tukoyo tubuzaabuza. Twagala Kyagulanyi mu ntebe kubanga kye twalwanirira bannayuganda kye baagala. Mwana Museveni tosobola tugamba nti wawangudde n'obulwana disitulikiti emu ejaganya n'emubweti wadde katawuni kanso. Sekyo kiraba n'omwana omuto. So mbeegayiridde tetuve mu bintu by'okubuguumiriza. Division mayors, MPs, temwawangudde nti mwadde mulina amaanyi. Nyeko mukimanyi you had no money but mwawangudde lwa masse. Njagala okulaba omubaka wa paalamenti ku 62 be tulina. Katusuubire temwajja wano okufuna tiketi just. Abamu mwawangudde tiketi ate ne mulwana abanuupu n'abatunuulidde. Bw'owangudde tewalina ssente tewali yali akumanyi n'owangula tiketi ate n'olwana meeya wo wa division. Mmwe kati tutunudde n'eriisa George ffe twagala Kyagulanyi mu ntebe. Twagala tukole
twagala buli omukola kyolina okukola mbegayiridde. Mwalwanira tiketi wanabamu ne mukaaba amaziga. Saagala kumbuulira linnya lya muntu tewali gwe simanyi. Tewali gwe simanyi yakola ki? So kyeŋŋamba tetwagala bintu bya kubuguumiriza Mukama wange. Omanyi bwe mumulabako wano mubuguumiriza ne mumusinza ne mwogera n'ebye mutalina kwogera. We want action. Twagala kulaba nga tukola district biri ffekka tusobola okukolawo impact. Mukama Katonda abankuumire. Sungu bungi. Ate manyi atandika butandisi. Amaanyi ng'ampulira mangi. Okay, tugenda kukola bwe tuti. President nga bwe mbagambye alina gy'adduka naye yakkiriza nti olunaku lwa bakansalazi. So tugenda kukola bwe tuti. Buli division egenda tuwa abantu babiri, omusajja n'omukyala, abagenda okujja wano boogere mu ddakiika emu. Kati usijja kuvaawo wano kubanga njagala tukuume obudde. So ab'e Makindye baliwa 2 people, male and female. Male and female. LC3 betuliko, LC3. LC3. Ab'e Makindye baliwa? Baliwa wose. Makindye tulina. No, division. So buli division not constituency. Division omusajja omu n'omukyala omu. So njagala wano Makindye ne Kawempe. Amwelondemu omu. Okay, Makindye we have one. Makindye division 1. Okay, abasigadde tujja basaba muddeyo. Njagala omukumu. Tonalondebwa katugende n'onalondeddwa. Thank you very much. So this is Makindye. Kawempe. Njagala omu. Okay. Lubaga omukyalo we Lubaga. Bane tukole speed obudde tubutaase. Lubaga njagala omukyalo we Lubaga aliwa. Wa Lubaga. Okay, so tulina Makindye, tulina Kawempe ne Lubaga. Kampala Central, male and female. Today mabega wano. Kampala Central, mabega. Then mchala Eva Chazike. Nenda bannange tugenda kola per division kubanga obudde tebuliyo. So 1 male, 1 female per division. Kampala Central. I thought we have someone from Rubaga. Twagala just one per division. Rubaga wali Nakawa, male and female. Okay. Salo no yaweza 18 the day before vote. Okay, so kati mwenna 1 minute each. Wano sijja kuvaawo 1 minute strictly. Tuduke speed. People power. Our power. NUP. Everywhere. Your Excellency. President Chagwan Sentamu owe ku mukama waffe tukuyozayoza okuwangula akalulu. Several honorable members of parliament, my MP Nyeko Derek elect, tukuyozayoza na byonna bye tukoledde. Your Worship the Mayor Ali Kasilinganda Makindye tukwebaza byonna bye tukoledde. And the team at large members mwenda aba NUP. Basebo ne banyabo, ladies and gentlemen, honorable councillors, amanya gange nze Bale Joseph Bwanika, Minister of Finance Makindye Abani Council. Ntwala omusawo tugenda President waffe namwe abali wano mwenna. We are waiting for your command. We are waiting for what is next. Tulize ki ekiddako. Byonna tubikoze,
Your Excellency atubuuza kyesiddako ekigenda mu maaso. Ssebo mukama waffe tukutegeeza tugenda kulwana paka ku muntu asembayo. We shall do what is necessary to go to Entebbe mu Ntebe. God bless you all. Bane bakansala abali wano obudde tetubumala mu introductions ate biki just otubulire erinnya lyo ne the very quick comment in a minute. People power, our power, NUP, everywhere. I'm standing here on behalf of Kawempe as a division. Fenna tukimanyi bulungi nti Kawempe ze zimu ku constituencies ebatwalanga ezisobola okutriggeringa each and everything bobo otunuulidde structure ye Kampala. Ntwala akakisa kano okutegeeza Your Excellency nti tuli wamu naawe era tetugenda kwetiririra mu mbeera yonna nze nzikiriza nti osobola okubaako ky'okola nga bw'oba ototunuulidde kikyoli n'obaako gw'okyusakyusa n'obaako message gy'osendinga mu fomati yonna gy'oba okoze eki ogitutte. Obubaka bwange bugenda eri aba NRM kuba mukama wange Kawempe baagadde nnyo tunafuya ng'aba NRM baagala okubba obuwanguzi bw'abantu naye twayimiridde wamu era ntwala n'akakisa okwebaza komanda nga ye meya nti tuyimiridde wamu nga ttiimu era bwe tunaaba ekitole division zonna okuviira ddala wansi ne tufollowinga chain of command tuteeka okutuusa mukama waffe Entebbe mu Ntebe temuggwamu maanyi. President, abakulembeze mwenna bannange mu biti byammwe basanyukidde erinnya Naabirye Esther okuva e Makindye nkikiridde